Abatuuze ku mwalo gw'emutungo Nakabugo mu ggombolo y'e Makindye Ssaabagabo basattiddwa olw'ekibalwa kiro kitwala omunaku ekyabaweereddwa nga balagira bave ku ttaka erisangibwa ku mwalo guno kubanga nannyini waali alyetaaga. Baŋŋamba ab'ettaka be mbadde mmanyi emabega wano nze nga mmanyiwo bawaliggo nti bananyi ttaka be bazze nti be bazze. Nasooka neefuna obubaka obwasooka obw'omwami oyo atuli awo. Ne mbagamba nti oyo asaaga betuli ba wano. Bino abatuuze bwe beetegeeza ssentebe w'eggombolola ya Ssaabagabo Makindye Gerald Lumbuye wamu n'omuyambi wa ssentebe wa Wakiso Ssennoga Mivule ku mwalo guno bwe bakubye olukiiko okutegeeza abantu ekizibu ekibatuuseeko. Okusooka abatuuze babadde bagamba nti ssentebe yatunda ettaka lyabwe kyokka ssente bino abyegaanye n'agamba nti ye ebyokutunda tabimanyi nti era omuntu yenna amugamba nti yatunda ayonoona linnya lye. Naye kitwennyamiza nze njagala gayita amalindirizi aga malindirizi aga bigettaka agali mu ggwanga muno twagala okubategeeza tugalwanyise nga bwe tusobola. Ssentebe Lumbuye era ayongeddeko nti abantu bano abagamba nti bakolera ku bigambo bya mukama waabwe yinginiya Lubega Yiga balimba kubanga tebamulabangako mu woofiisi era tebamumanyi nga nannyini ttaka lino erisangibwa ku bbulooka 272 ploti 35. Wabula omuyambi wa ssentebe Bwanika agambye nti abantu bano beerwaneko nti kubanga yinginiya Lubega Bbonga District bamumanyi ng'omuntu nannyini ttaka lino. So bano abawandiisa ebbaluwa nga balaga nti ettaka lya Lubega Twaha Yiga ekyo si kituufu. Obugalo! Batudde abaki! Era bwe bajja wano, bwe bajja wano si be bantu abaki? Si be batuufu bannannyini ttaka lino. Agasseeko nti bw'agenda okubalimba nti yennannyini ttaka lino bamukwate kubanga mulimba era tamanyiddwa. Ategeeza nti etteeka ligamba nti omuntu yenna agula okumpi n'amazzi oba ennyanja alina okulekayo mmita 12 nga kino abagamba nti ettaka lyabwe kikyamu. Okuva ku mazzi buli w'olaba amazzi obanga ogula ttaka buli w'olaba amazzi sooka opimeko mmita 2 Kigongo Sibalamu yakusakidde gwino ku Lwabukedde TV 1.